era mmalo kumaliza kitagata ne bangamba sena amazzi awagoba donabiramu kati, kati kitagata oyo waliwe jinja lirimu omutima gomu ngabo olaba omutima shape y'omutima bwe gwakula kati ate wansi w'omutima wali ekigere stamp y'ekigere ngabo olaba nagambi wali kyasooka ngabangamba jajjange yasooka okujja mu nsi yayita keeyo yomwe yayita mu musozi bwe nakugambye eri wali ekigere kati ne bangamba nteekemu ekigere ekyo kati njiwamu amazzi ninteekamu ekigere wansi ninteekayo ssente teekayo siringi lwenda ate emisambwa gyonna egifuga ekyalo zituula ku nzizi gibaako emiti naye gisinga obungi gituula ku nzizi era y'ensonga lwaki abantu abamu bwe bagenda ku nzizi saawa musanvu basangako emisota nga gyeyanise era abasinga kubanga nziwangayo oluzzi eyo ewaffe mu kyalo naye nga saawa ezo togendayo kusena amazzi omusota gubaamu mu mazzi era olinda ne mmala okwewula ne guvamu okubeera n'osena era nga n'abantu bakimanyi naye nga bakitwala tekikya bulijjo kati ate era bw'oba ogendayo ng'ogendayo waliwo wali omuti muti ogwo gwa muyembe naze ebiseera byo nagendayo kaali akati nga kakyali kato gwa muyembe naye bwe watula omusambu ogwo omusambu oguli awo ku nayiro abantu abasinga bwe bakolera oba abasinga bwe bakolera poto okugenda gye bayagala okugenda kati omusambu ogwo guli awo ntema omuggo ogwokubiri baŋŋamba nti ogwo gwe muggo ogwa musa gwe yasuula ku nnyanja neyawulamu kati ate awo nange bitandika okungatta nange bitandika okukola ki okugatta sibitegeera alawo jajja yakikola atya omuggo guli amazima gali nti omuggo ogwo gulina ebintu byenakola nange nempulira nga ntiddemu nawula addamu era nsindika mu lusozi lwe lumu olwettanda nzireyo muzikiti nsaale osaale ntoole shahado nsiramuke nsaale ndyoko nkola emirimu gye muki bulungi bulungi kino kyenjogerako abantu bakimanyi bw'ogenda ettanda waliyo omuzikiti ogwandawula guli mu lubiri baguzimbamu gulina we guli wabweru era kuliko akantu ke bakubako bwe kati kuliko emmunyeenye n'omwezi ogw'ekitundu nalyo ffumu libanga ffumu naye balisimbawo wali ke kabonero ke kamunyeenye na mwezi gwa kitundu koza abasiraamu gwoguba mulamba n'emmunyeenye ojja kwetegereza bulungi aka tewetegereza nga mizikiti mbadde mbuuza bubuukale sema ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyibwo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshitech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshitech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development nawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku 0705 519 7015 oba 0787 96 6 7 Yoshitech Services empowered by innovation. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriika awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugii mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezitutaganya mu bulamu gwe wamu
tuluma ne tulemu okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo. Byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omu kisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obukyafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster nerizimba obutaffaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwala lwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde, teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Ssewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. By'olya ku ssowaani yo oba by'onywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba, tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwe endwadde yo wano ku JS Medical Hubs, ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center. Oba tufune ku simu zino wammanga. Noti musanvu noti mukaaga, bisatu nkaaga mu musanvu, bisatu nkaaga mu bbiri. Oba noti musanvu musanvu bbiri, lwenda kyenda mu mwenda, noti bbiri mwenda. JS Medical Hubs for Health and Skin Solutions. Abalabi ba Unique Media, nga bwe mukimanyi bulijjo bwe mukiraba mu video zaffe ezibadde nga zijja zizannya. Tulina charity ennaku z'omwezi nga 21 December. Nze Roland Seruima era nga ndoza nze nkirimu. Leero tuli wano ku Sakvich abakola Joy Laundry Bar Soap bali eno endejje. Era batuwadde sabbuuni okusobola okontributinga ku charity ng'omulanga bwe twagukuba. Wenna wenna ali eyo naawe osobola okutweyungako okulaba nga tusobola okuliisa n'okubeezaawo abantu 10 nga Samike bwe yababagamba mu video ziri enkadde okulaba nga tuyitamu nga bayitamu nnaku ezo ezijjaawo eza December enkulu. N'olw'ensonga eyo njagala ntwale omukisa guno bagamba akuwa naawe gw'owa. Njagala ntwale omukisa guno mbasomere ennamba ya Sakvich abakola Laundry Joy Laundry Bar Soap eri 0704996465. Kanjiddemu mu Luganda 0704994645. Wenne yeetaaze sabbuuni, sabbuuni wabwe tumulabye mulungi asobola okukola omulimu gwonna gwonna nga bwe mumulaba wano. Ne boxi zizino zebatuwadde ezigenda okuyambako abantu abo. Kakati n'olw'ensonga eyo wenna akyali eyo naawe tukukunga, oli wa kitongole ng'oyagala okutweyungako, oli muntu ssekinnoomu njagala okubategeeza bw'oba olina obuyambi bwonna bwe buba bwa nsimbi obusindika ku 0705 367213 eri mannya ga Roland Seruima. Osobola n'okusooka okugikubako era Roland nze nja okugikwata. N'olw'ensonga eyo mbasaba abali eyo mujje muwagire Joy Laundry Bar Soap mumugule mumukozese. Balinde jje wano ennamba kanji baddiremu omulundi gumu 0704994645. Bannaffe aba Sakvich abakola Joy Laundry Bar Soap tubeeyanzizza nnyo. Mwebale omutima omugabi, Mukama abongere nnyo omukisa. Kyenjogera nakiko nakirimu yerebaye amayinja gavuga nga madinda nga bw'owulira sawundi yanjawulo ekuba eno toni nekuba newali nekuba ndala bwe kirabo kyakola ki kujinja kujinja jeje gali ebintu nga bingi ebiri mu nsi eno kakati emisambu ategiri okumiyitirivu miyitirivu jjukira buli lwe nagendanga lwaki nkugamba emisambu emiyitirivu bwe gityo buli lwe nagendanga nga bampa bakuwaayo buli lwe nagendanga nga bampaayo ekibinja buli lwe nagendanga nga bakola ki nga bampa gye giri olwenda ekyenda aha
Kakati mvaye era nkomawo. Kati ekikututeri bakugamba kutwalayo mazzi. Kutwalayo mazzi. Tebansaba kirala kyonna just kwetika mazzi nga twalagateka mu nsumbi. Era nengina nenga kola ki? Nenga twalayo. Bwe mmala gatwalayo era bwe nenzireeka. Ne baddamu ne bampa obubaka obuki obulala. Kasomala luno nga lukuwa. Okay. Biri biri mu order. Kakati obubaka obwo kye kikyantawaanya. Obubaka obwo bujja butya? Obubaka obwo osobola babumpanga mu ngeri za njawulo. Obumu babumpanga nneebase. N'oloota. Nensinkaganya mu Stuart ne baŋŋamba nti kati kino kikole bwoti nakino kikole bwoti. Kati ate n'ensozi natambulanga munali simanyi nga gye ziri. Kati otuukayo otya? Jjo gyennyini gyankulemberanga. Nga bw'onaabeera wano Sami. Noga ne mpulira omuntu ampita. Nangamba kwata wano. Ng'eddoboozi oliwo. Era nga gw'otambula ng'oli confidence w'endaga weewo. N'otuukawo nga bikolebwa bibagambye byebyo. Kati ekyo kye njogerako eriyo abantu abamanyi ekyo kye njogerako nti ebbanga lyonna nga ye bamutambuza butambuza. Mulimu be nasangangayo nga banninze. Mulimu be nasangangayo nga banninze. Nga ngamba banzigye ludda wa nzigye ntula nga aliwo omusajja agenda okujja fanda bwati ne bwati ayambadde bwati ne bwati naye nga n'engoye zinagenza okwambala saazi mugambye era n'otuuka ku geeti kubanga ku geeti w'oyingirira osasulawo ssente bakugyako 2,000 ez'ekitabo oba ne bakuwandiika n'amannyago mu kitabo olwo banzijako zaaki ezo kubanga manze kusaba oba zize kusaba naye okonfaminga bakyaba abaddewo security bale manyi wabawo ebitukuuma naye ndabo tebabyesiga ate kati gw'omuntu alina essaba alimu amayembe lwaki ateekako ekkufu kituufu nga mayembe mwegali olekanga waggule yingirayo bikoleko olaba baggala kanisa zebakakasa nti Katonda mwali. By the way, natikako naggalawo naleeta abakuumi ku geeti. Ekyo yokka byokka kyebula bannaye Katonda atulaga obubonero bungi neti tusobola kulaba. Ekyo kyokka omusawo Omuganda kyakola nagaaninako wendaga nasibako ekkufulu kitegeeza nti talina bukuumi. Talinawo. Omusumba wo akwata kyaki n'agiggala ng'alinako w'alaga n'atekawo n'abakuumi ne bakuuma kitegeeza Katonda taliiwo. Bayibuli tugamba ne Katonda bw'atakuuma kibuga. Abakikuuma bakuumira bwereere kati bwekityo bwe kyali sanga omusumba alina abakuumi bana kati awo bw'oba mugoberezi nga mutuufu waliwo asooka mu kifo n'asuka n'agira omukulu ajja n'amuyita tulina Katonda omulamu era tulina omwoyo wa Katonda ne waliwo n'omwoyo wa Sitaani ako kaggumize nnyo tulina omwoyo owa Katonda ne tuba n'omwoyo owa Sitaani ate owa Sitaani ye ebintu bya byangu ya mangu naye omwoyo wa Katonda asooka kuyisa mu kugezesebwa naye okugezesebwa okwo bw'omala owangula kubanga ebiseera ebisinga tutunuulidde nnyo abasumba nga be bataata be bamaama be baddadi ate nga kye kikyamu daddi yatugambye wat Matayo 23:9 egamba toyitanga omuntu yenna nti kitange naye kitammwe ali ludda mu ggulu kati omusumba oyo dedde lwavudde mu bulamu bwo okakasa nti Katonda tabangako mu bulamu bwe ye yagenze kituufu kati nvaayo eyo tuddeeko keeri kati ovuddeyo yeeyo amazzi kati oŋŋambye bakuwa ode endala bansindika ku lusozi lwe bayitayo Itanda bayitayo Itanda bayitayo sina lusozi Itanda eyo waliyo amazzi agatokota bayitawo bakitagata Itanda Falls ngendayo oluvannyuma nga nvuddeyo kati nsooka mu Kitagata baŋŋamba nti ke ekibbo ekirimu ebibala miyembe ffene ebiki byonna twale ekibbo ngenda nkigula teekamu emiyembe biki byonna mbyetika ninnya ŋŋendayo nsanga waliyo amazzi agokya nga bwe nalabye mu kwolesebwa nga waliwo amazzi agatokota naye ng'ate ndaba ngalimu bwatya bwomu kati bwe ntuuka eyo natunasangawo omuti waliwo bw'otuuka ekitagata waliwo omuti waliwo akayumba batundiramu amandaazi n'obushera bwe batundiramu kati nze baŋŋamba ekibbo kiteekaawo kati nagenda kiro natuuka kiro kati ate mu mazzi nalaba ndimu bwomu
kati kyenva mpule dozi nga toyingira mazzi ago olina gayingiramu ng'oli bwomu nga wobona abavuddemu kati jjukira agatokota tegookya waliwo gye gagenda ne gawola kitagato oyo abasinga kimanyi oba abasinga bamu bakimanyi kitagato oyo bwoba ogenzeyo waliwo amazzi ge banaabiramu era abantu abasinga baboneramu n'endwadde ezibu waliwo era gwe nagasindikamu n'agenda munaŋŋamba naloose envunyu zinfulumamu yanfulumamu envunyu kakati nesituukangayo simanyi nenkola emikolo egyo neyiteekawo amenvu ago kati ku makya ntuuka kiro ŋŋendawo ebiseera ebyo twabangawo security naye kati ennaku zino balabika baateekawo security kati jjukira bakitwala nti kyabugagga abantu abasinga obungi abava mu nsi ez'enjawulo bajjawo okubanga basena ku mazzi ago n'okunaabiramu kati kyekiro nagambira nti nalina obuyinza mu mazzi ekyo kigenda kijja kirondoola kijja kitambulira eyo kati ntuuka awo obudde bwali busaasaana awo nga buli musaawa awo nga tunagiira okuyingira essaawa 12 awo kati nyingira mu mazzi nga ndiwo bwomu jjukira essaawa ziwabeerawo ate amazzi gabagookya kati nga nyendeerya wasemba nga nyingira mu mazzi ago mpolampola nga mbeeramu nga ntuula nga nebbikamu nga mbuliramu kati bwe mmala okwebbikamu ne mbuliramu balina ebigambo byebampa bisijja kwogera ebigambo ebyo ne mbyogera kati nga kitwalira omuntu obudde omuntu waba agenze ku musawo okunoonya ku Jeremiya nga bw'afaanana nga buli lwanoonya Jeremiya alaba ttimba buli lwagamba nteekamu erinnya lyange n'ateekayo ekifaananyi kyange alaba nsiko alaba misota talaba feesi yange kati jjukira nalina engatto ziri ezamuwanga nali neewanga mu bisolo ebyenjawulo gemaliba gali ag'ebisolo nali neewanga mu bisolo byonna ebyenjawulo nga nze tosobola kuyita mu mwoyo gwange n'ogulaba okugyako sitaani yeka nga yagulinako akisesi ekyo nkitegeera luvannyuma nyo nti sitaani yagulinako ki awo mu pulosesi eyo nga simanyi kiki kyenteekeddwa kukola naye nga nkola kyebandagira kati awo bbanga ly'okolereyo byonna okujjanjaba okukola okujjanjaba nalinga nkukola naye nga nkolera ku masimu kati akasente kajja akasente ko kali olwotandisa okyajinga kasente nga weekali naye nga wankubira essimu kati ebiseera ebisinga bampanga olugendo nga siina ssente baba baakamala kukugamba newabaawo akuba oyo akuba ku ssimu yabagenda ozikuba oba atya oba atya era agenda okukubira nga gamba muzeeyo manyi nasuze bubi kino kimugamba nti njali 2 ze bagambye zennyini z'okolaki z'omugamba nagamba kanziteekeko mpaamukka eddakiika nzikoleki aba agenda okuteeka eddakiika linga weetegeka tayinza kuba nga tazirina era ziba weeziri abantu bonna abakubira abasawo amasimu sitaani aba yabateekateeka bo balowooza bali ku bwongo bwabwe nga kyekiseera kyabwe ekyokukubira omuntu oyo essimu kubanga ebbanga lyonna obadde nayo era obaddewo ng'omuntu omanye tomukubira naye woogamba kankubireko kekaseera kaba kekaseera kati era oba oli waddembe okukuba mugamba mukaseera nga sijja kukubira muntu ono kanfukamire nkole ki era osobola okukisazaamu kakati nga sente bazimpanga so nyingira mu mazzi ago bbanga mbega byonayogera nga ngabbikamu kati ng'era nzijuzibwa amaanyi kati nva mu mazzi ago sawa ziweranga sawa ng'emu awo nze naganaaba mu nzekka tewalina omu akola ki ng'ebikyafukyafu by'abantu byonna byakozeeki biweddemu kyebaali baneetaaza kati bwe mmala oganaabamu mba ndi awo ng'enkima zijja ekiro ekyo obudde busaasaana awo enkima zivaayo enkima zajja enkima obanga mukaaga enkima zo zalinga munaana kumi awo mwenda nezijjukira enkima mu zo mwavaamu enkulu emu n'etambula n'ejja wendi enkima bwe yajja wendi saalowooza kintu kyona nasumula busumuluzi kibbo kuba tewali yaaliddeko nasumulwa busumuluzi kibbo nga nkwatamu ekiwago kyamu nga nsooka nkwata eryenvu nga ndisusa nga ndigiwa nga nziramu gikwasa eryenvu eddala nga mmala nkwata ekiwago kiramba nga nkiwa ng'etwala nga n'endala zikola ki zirya nga zirya nali simanyi kikyenkoze
wali okoze eki ebisere ebisinga lubale waba atuma atuma ayitira mu nkima ensonga lwaki bagiyita nkima inabi yekima yekima emyoyo munsi eyemyoyo anayi fetulowooza mannya kati ate era neyakukoonako katono nnyo emabega nga mpanga engatto zamuwanga era bayogera nange nga waliwo ekigaanyi ne bantuma mu kitundu kiri wano gayaza oyitamu n'ogenda bayitayo oyingirako munda ewaliyo ekibira gayaza oyingira mundako eyo bantumayoko naye bampa mulimu waliwo eyampaayo omulimu naye okumpaayo omulimu baali balina missioni waliyo oluzzi nga terugogolwa nze nagenda nzeka nendugogola naye bwe nalugogola ennaku bbiri nasanga enkima nga baagise ne bagiwanika ku muti kati bwe baagiwanika ku muti nze ekirowoozo ekyajja mu mutima gwange kugijjako ddiba era nagijja ku muti ogwo nenjijjako eddiba nenjijjako n'akawanga nembitwala kati bwe namala obbitwala mu nsi y'emyoyo ne baŋŋamba nti kati ekyo kyekyali kyakutwala eyo eyengatta ebadde ebulayo ekoze eki kyokka nga gwe wagenda kukola mulimu nagenda kukola mirimu gyange era bwe namala okufuna ebintu ebyo mirimu ne gikkwa n'omugaga sene ne zibula nastoping kati nenvaayo naye bwe nafuna bwe natuuka ku gundi awo ebiseera ebyo nawulira nga maze obifuna kubanga engatta eyo nagyebakangako emirundi nga saidi eno emirundi mwenda ne saidi eno emirundi mwenda nga nebaka wansi ku ttaka okufunirako obubaka tuddeyo wali enkima wali oziwadde kumbe tomanyi kyokola nziwadde simanyi kyenkola kati wensonga lwaki nzizeeyo emabega okubulira enkima eno connection gye nafuna era nga bwe nakonekitinga ku nkima eyo yantwala okusinkagana emyoyo gy'abajjajjange bonna emizimu ginasangwa egyasooka bajjajjange bonna eyo enkima yankonekitinga naye omwoyo gwe gwatambulira mu nkima nali saasooka gumanya era bamala okumaliza kitagata ne baŋŋamba sena amazzi kati kitagata oyo waliwo ejjinja lirimu omutima gw'omuntu nga bwolaba omutima sheepu y'omutima bwe gwakula kati ate wansi w'omutima waliyo ekigere ngaesitampu y'ekigere nga bwolaba nagambye wali kyasooka nga baŋŋamba jjajjange yasooka okujja mu nsi yayitako eyo y'omwe yayita mu musozi bwe nakugambye eri ewali ekigere kati ne baŋŋamba nteekemu ekigere ekyo kati njiwamu amazzi nenteekamu ekigere wansi nenteekayo ssente nteekayo siringi 9 sikutegedde obulamu bunyuma obulamu buwooma ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugii mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulemu okweyagala JS Medical Herbs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu ebimmonde ku matu enkovu ezizimbye oba nsundo byonna tubibuzaawo ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers sukaali pressure n'endwadde endala nnyingi abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obukyafu bwonna mu mubiri olwo JS Immune Booster ne lizimba obutaffaali mu mubiri linyweko weetangira okulwalalwala ku JS Medical Herbs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu yenze musawo John Ssewanyana wano ku JS Medical Herbs njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo by'olya ku ssowaani yo oba by'onywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde tukuyita wano ku JS Medical Herbs tukujjanjaba endwadde jjukira nti ffe tujjanjaba ensibuko tujjanjaba cause tetujjanjaba symptoms tukuyita jangu ojjanjabwe endwadde yo wano ku JS Medical Herbs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo
Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center. Oba tufune ku simu zino wa manga. Noti musanvu noti mukaga, bisatu nkaga mu musanvu, bisatu nkaga mu biri. Oba noti musanvu musanvu biri, luenda chenda mu mwenda, noti biri mwenda. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Kanziriremu. Tosola kuntu wala speed nga siku njara tutambulire wamu. Omaze okunaaba. Enkimazize. Oziwadde amenvu. Ogamba ky'okoze wakitegeera leeta. Kato awe nnyini. Awe kugamba sena amazzi. Banga amasena amazzi njiwemu. Kati ngwe muki. Waliwo kintu kyakula bwekiti. Jinja. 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 Ne jinja munda lyakola shape y'omuki. Y'omutima. Y'omutima. Kati biri kola shape y'omutima. Makati galiyo. Makati g'ekigundi ekyo. Ng'oyise ku mutima gumu. Kubanga bw'osoka n'oyiwamu amazzi gakola ekigere. Bwegeyongera gwe ne gakola omutima. Otegedde oba? Nkutegedde. Ekigundi kyakulanga mutima. Naye wansi wakyo mulimu ekigere. Mulimu ekigere. Kati ekigere ekyo ne baŋŋamba nkirinnyemu. Era ne baŋŋamba ebigambo bye nnaamirizaako. Ng'oyiyeemu amazzi oba tonnaba? Ngiyeemu amazzi. Ate sente oziteekawo? Sente nziteeka wansi mu kigere. Kitegeeza nti tonnalinnyamu osooka teekamu sente. Teekamu sente n'oteekamu amazzi. Nateekamu siringi lwenda. Ne nninnyamu ekigere bwentu ne nnaamiriza bye baali baŋŋambye. Bye sijja kusobola ku. Tobyogera? Woogera wano. Ne mbiraamiriza, namala obbiraamiriza. Kale byali bikuwaaki nabyo? Maanyi? Nali simanji kye nkuŋŋaanya. Njakiba kiba nnyonnyola maaso eyo. Nze. Kye bagamba kye wali okola. Waliwo ayinza okubuuza naye yagenda mu lubaawo okola ebintu yali anoonyaaki. Era mbadde nakubuuza atumazeeyo. Gende kati byonna bye watambula wali ofaaki. Kakati. Naye ojja kituddamu. Nze saayina main point. Wabula kye nnali nnoonya bulamu kukola ki? Kuba bulungi. Era ekibanga nze yasooka yangamba nti bulamu bwatereera. Bulamu butereera. Initially ekikutwala mu lubaale. Eri background gye twanyumya okubonaabona okwo. Oyagala mbeera etereere. Mbeera etereere. Ndaba obulamu si ki? Naye kati wano ndaba obulamu bukola ki? Kibangamba kiraba ki? Kibangamba kiraba si ki? Si kibi. Si kibi. Ntambuza ensonga. Kakati nnaamirizza mmaze okulaamiriza mu kigere ekyo nvuddeyo. Mba nvaayo baŋŋamba sena amazzi oteeke mu kadomola otwale. Ewaka? Kati amazzi nga sena jjukira ninawe nnabuukamuko katono naye ndowooza nja kutuukawo. Kati amazzi ago jjukira n'eri gye nnaggya eddiba ly'enkima nasenayo waliyo oluzzi nalugoya ne nsenamu amaki? Amazzi. Amazzi. Kati na gano nga kutte nago nga tutte. Kakati ne baŋŋamba nembeke n'amazzi g'enkuba agava waggulu si ku bbaati. Nkuba etonnya teeka awo. Agatonnyamu dayirekiti. Nago ne ngakwata ne ngakuŋŋaanya. Ne nnoonya n'amazzi agakulukuta. Agakulukuta ge galiwa. Amazzi agakulukuta naye nga mayonjo. Kati ge ga bbaati? Waliwo amazzi ag'omwala. Oba ge bayita amazzi g'amayanja. Manyi kati amazzi gano agakulukuta gaba g'amayanja. Kubanga mu bintu ebyo Mukasa ye Kabaka w'ennyanja bwe boogera. Naye sikyakkiriza nti Kabaka waaki? Wa nnyanja. Mukasa ye Kabaka w'ennyanja kati mu kubanga ye Obwakabaka buli mu nnyanja alina abaana. Ate bw'aba n'abaana aba n'abakyala kati enzizi ziba za bannaalongo. Towulyanga agamba nti ngenda wa Nnaalongo ku luzzi. Ngende wa Nnaalongo. Kikyaba ategeeza abo babeera ba Nnaalongo aba Mukasa. Kati Nnaalongo wabeerawo n'abaana. Kati gino emyalo egiva ku luzzi oyo ye mulongo wa Mukasa omukulu gwe bayita Mayanja. Ebintu ebyo eby'enzizi. Waliwo gye twali tubeera gye nakulira eyo waliyo oluzzi simanya nga baalutuuma erinnya oba baluyita Nankinga. Ezo enzizi tebalutuuma butuumi linnya. Musamba gwe guba gwayogera kino kibeerewo ekiti era nabo ne bakikwata ne bakiteeka mu nkola. Ng'era abamu bwe bagenda ku luzzi okusena amazzi abasinga teboogera nti balina bye bakola naye bafukamira n'amaviivi gaabwe.
Oh, the watch is the Zabanga King Coma. Yes. Webali. Mwabanga King Coma. Ate in Comeo. A Rurukoma. We remove the Bacos Sam Masabo Agam. We muti Gugumugubake is answer. Abacatu Chikuba Jane's answer. Zibocha never sing about the end. We muti Gugutia. We gumu. Kati in Comeo. Baba. Nga wena wenti lukoma na anta wetuwa. Hmm. Chii lukoma? Eee. Simulijua mfuja lukoma. Ulijua mfuja lukoma. Aa. Luba lukoma. Hey, lukoma. Lukoma. Iranga baga amba bafu kamilako. Baga amba ntibiemba dena yono bikome wano. Nga basa umusambo goba narongo. We lukoma. Eee. Kubele nzize zimu. Ujia kuzisanga. Nga zirina emidumeji. Eba zibebili. Ulala lusanga wino mduma gutia. Ulala lusanga wino mdumeji. Guli guayi. Teri muntua ina magezi. Gasobula creating a mdumejo. Eh? Teri yu muntua ina magezi. Gasobula kuiya magezi. Gakola kamera. Magezi ga gogu. Eh, uwaba u umoyo akuwa echo. Chogamba ugata wano. Nukola eh. Woti ne woti. Ejaba kamera. Webali nyo. Katina wali. Woro woro zoka kante ko mudumo gumo eche kirozo oshijja wochijja tajiwa chicho kubanga tosoka kusaba ngogena kola luzi abulo gamba kankola luzi runo na ye kirozo oje kante ke midume ebiri obuga sesalo ngone nalo era mokola midume eje ebiri njagala bachetegereze bulungi tunulira amazige musenako waliwo mudumo guleta nyo waliwo noguleta amatono ewe chiba Era uyo twagendanga ngoli aga anjala kusena wali dola bijula mangu ne buno bujja butono okitegedde emidumo gibaka ebiri nenga sosi ya mazi yetya yemu na ye ogumuguleta manji ogumuguleta matondo bakaga baka tukula gaba mayonjo okay atenzi tunkakasa mnoba abatulaba ne bakulira Oba nakati kufe babera waliwe nzize ezo. Chovola ebisere ebisinga abantu basena amazzi ku nzizi ne balwala. Kubanga oluzi lwawongebwayo maanyi g'emisambwa. Era emisambwa nga gye gifuga ekyalo ate emisambwa gyonna gifuga ekyalo zituula ku nzizi. Gibaako emiti naye gisinga obungi gituula ku nzizi. Era ensonga lwaki abantu abamu bwe bagenda ku nzizi saawa musanvu basangako emisota nga gyeyanise. Era abasinga kubanga nziwanga oluzzi eyo ewaffe mukyalo naye nga saawa ezo togenda yo kusena mazzi omusota gubaamu mu mazzi era olinda ne mwala okwewula ne guvamu okugenda n'osena era nga n'abantu bakimanyi naye nga bakitwala tekikya bulijjo aze saawa totumayo mwana webale nnyo mutuntu tebaatumanga baana ku nzizi kati ezo enzizi zonna Zali zaawongebwa era ky'ovola balwaki ngamba kusabira amazzi gano ge tunywa gitufumbisa emmere gitunaaba amazzi gonna agasinga sitaani akola spells ku mazzi ago ne ge tunywa mu bucupa galiko spells kubanga galina okutundibwa galina okufuna ba customer soda gwebuze lwaki wogenda soda osaba kikeekyo soda ina gwe tunywa ebika ebyenjawulo Oyino kusabira buli kintu kyonna kyonywa kubanga kirika amaanyi. Bwe gataba ga kizikiza gaba ga gwa Katonda. Kadate gw'osaba kwaniriza kitangaala kujja mu ki? Mu bulamu obwo. Y'ensonga lwaki buli muntu yenna ayina okusabira kyalya ne kyakola ki? Kyanywa. So si kunywa bunywi. Obadda buli ky'oyogera ebyaddala. Nga nkuba akafaananyi ku luzzi luli lwe mmanyiize. Kati olaba ekyo kye ebyaddala kuliko omuti. Ebyaddala waliwo ate ffe abaali bagamba n'okugamba mbu simanya ku ssaawa mmeka ez'ekiro bwaba waliwo omukyala abeerawo kakati byebyo byennyini byenjogera oluzzi lwonna we luli lubaako omuti omunene ate ne lubalako kati ennaku zino bagenda bazizimba naye era olaba bwe bazimba enzizi ezo abasulawo bakimanyi nti tebakyakomba ku tulo bawulira abantu abakubira engoma mu mayumba Echo nkisinkagana eyo wannakayima. Wannakayima waliwo ennyumba eryawo ku muti mubende olusozi lwe nagendamu. Naye ennyumba bagizimba bulungi yategula naye abalimu okwebakamu.
Engoma mbutu ziva mulinga na webu bwinga musenge chikaruti mulingu kutenge mume engoma ivuga ngale webu ati mina ngakakulo kauli abakuba naye ngatoi nakola ba webwinga muchisenga mtu fuchikalu timuli ya deki nenge mbutu evuga ifu muzene yeni yakube ngoma muno kati baga amati bazimba mukubo lyo musambwa kubanga bwonyimira ku muti boti nakayima iya saranga munga bwato waita nakirira ku kikunyanja waliye nyanja jibaita ya nakayima katwo bazimba mbwa bazimba mukubo lyo muyaitanga kati ni batukesera yaba nyumba bajisulawo simanyo be kyaliyo nenga yaliyo ngabakiresera tegula ya bei bajisimba na sente pitirivu ne yabalemerawo okay so I think echo nayo tuchinyonyode ate chenja chenkwagadde kunti ebintu byoyogera oli watunule yo nene ye nakuba mu torch alabanga waliwo similarities ne mu society mwe yakulira for example waliwo ebintu nga byandibadde byewuunyisa naye nga etwakulira mu society ng'abantu babifuula okubiringa kati wandiwulidde nti omusota gubeera gutya mazza nti you people are okay we guvaamu mbu era nemujja nemusena but bamanyi n'obudde da ku mwenda guba gugenze weebale nnyo era nga bamanyi n'essaawa ze batuma abaana ku nzizi kakati ebintu bino si buli muntu nti ajja bitegeera naye bino ebintu mbyogerako waliwo abantu abakyali mu busibe bwe bumu bwe nalimu era ensonga lwaki ndi mu kamera wano kubanga ntekeza abantu obusibe buno tubuveemu naye tubuvuddemu tutya tujjagenda tukiraba maaso eyo gye tugenda maaso naye ebintu byoyogerako waliwo ali awo ngati nga naye azunga buzunzi bamutumeeno weebale nnyo ate nga sente z'okozesa okubanga bakusindika mu lubaale zikumala kutandika obulamu bwo sente z'otwala ku musawo ezo n'embuzi gy'otwalayo naye nga tolina yadde enkoko ewaka nyengeza embuzi ozikolaki nozaago oliga yakoona miliyoni entandikwayo ogiina nategwe kenyini gwogyeyonoonera taana agimalidde mu busawo nokasawa zikwata notandikawaakantu so okay kati badde oŋŋamba bakugambye bakuwadde eri amazzi bampadde amazzi olina ne gewasene eno gye wajja eddiba bakugambye ofune ag'enkuba direct kati bakugambye ofune agakulukuta yes naye nga gatukula katigavaawa zinaba agakulukuta gava mukoka nedda kati kaseera kano ng'enkuba tetonnya waliwo amazzi agaba gatambula si agamukoka agamukoka ate gago nja kukubuulira ebintu ebyagakolerangamu okay agatambula waliwo amazzi ag'emyala naye nga go gansulo agakulukuta okuva kati nnyanja eyo buli mugga ku nsi kuno guyiwa mu nnyanja yes ate n'ennyanja neddamu neegabira ku bintu bye bitya byebimu okay kyova omulaba omubuulizi agamba nti amazzi gonna gonna agakulukuta gadda mu nnyanja n'ennyanja tejjo enkuba etonnya ne bagamba nti amayumba gaagudde yo tejjula naye ennyanja yo tekola ki tejjula era kiba kyewuunyisa nnyo mbu ennyanja yabimbye weebale nnyo tekiwulirangakona mu mawulire kakati katonda najja nnyamba ne njja nga ntegerako ku bintu ebyo bye nsomesa abana abantu era nabo bwe baba batudde eyo balowooze ku bulamu bwe bagenda okuddamu nga bavudde mu bulamu buno bwe tulimu nga bavudde mu kisenge kino weebale nnyo tulina okugende tulina okuva mu kateni wakiise kateni kweno twambalirayo eno twambala ate ekyambalo kiri mu kubikulirwa 3 lunyiri lwa 4 na lunyiri lwa 5 ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshitech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshitech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya yintaneeti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 5 519 7 15 oba 7 8 9
76 Lukaga Musanvu. Yosh Tech Services, empowered by innovation. Hey, kakati ekirala bwe nava okumala okukola ebintu ebyo maliza okufuna amazzi gonna byonna bampa obubaka bansindika itanda fours nasooka ku source of the Nile ewali eriiso eryennyanja gye bayita eryawo ku Nile River Nile amugga kubanga bw'olinnya n'okulosinga n'ogenda n'okulosinga n'olinnya akaato waliwo baazimba obuntu ku mazzi kungulu bw'otuukawo abasinga abamu baagenda webamanyi baliwo baazimba kungulu okwo nti waliwo eriiso nnyanja naye olaba amazzi nga gatokota gava wansi nga olaba ensulo weefuuwa mazzi n'obosa okwala ti waliwo ensulo kati wali eriiso eryennyanja eyo era nembaako emwanyi ze bantwala bagamba nkasukeyo kati ate era bw'oba ogendayo ng'ogendayo waliwo wali omuti muti ogwo gwa muyembe naze ebiseera byo nagendayo kaali akati nga kakyali kato gwa muyembe naye bwe watula omusambu ogwo omusambu oguli awo ku Nile abantu abasinga we bakolera oba abasinga we bakolera poto okugenda gye bayagala okugenda kati omusambu ogwo guli awo guli awo watyawo kati bwe mmaliriza okukola ebyo saalwawo nnyo kubanga nagenda nga mukyakaze ne mbeerawokko ne nkola byenkola tewali yakimanya ne mpitamu kati ate nekintwalira ekiseera ekirala ne bansindika ku Itanda Falls ewali amazzi agatokota agayiritira naye nga gaduga ku supiidi y'amaanyi waliwo essabo wali nyegenyege webateeka nyegenyege wewuwa ennyininnyini kati waliwo omusambwa gwawo gutambulira musajja mukulu mukaddekadde musajja mukulu bana basajja bakulu nagendawo baali bangambye ntwaleyo embuzi ey'ebitanga nagitwalayo kabuzi kaali katototo nekagula nenkatwalayo waliwo omuti bw'obanga otuuse Itanda waliwo okkirya waliwo omuti bagusiba nako nawe era waliwo omusoto ogukiikirawo baya bagabulawo n'amagi okugabula kwebayita okuleeta nga bona aleeta amagi n'oteekawo oba ogabudde ng'ogabudde ekintu ekyo kijja kirye era kijja nekigalya era ogenda okuddayo nga tegakolaki nga tegaliiwo baagalidde ebikuta babisuddawo nga omanyi omusota bbeji guli kuba ne gulinywa ne gusuula ekigundi era nga twakwatanga amagi 18 9 n'okolaki n'oteekayo ate nga baagalagana amagi ag'enkoko ezaffe eziriroko eŋŋanda simanyi nsonga lwaki baayagalanga maki magi ago gaka gegawooma kakati mmala okuteekayo amagi ago mmala okuteekayo ago baŋŋamba nti kakati ekyo kiwedde kwata omwenge omuganda okwate n'ennyama naki nga mbikwata nga mbitwala ku nsiko nga mbitwala nga mbiteeka ku nsiko mala biteeka ku nsiko emisambwa giŋŋamba kati tema omuggo era ensiko wagyerondera yonna natambulanga butambuzi oba era n'ensiko bagikuga ensigo baginondera so bakulondera buli kimu ogenda ogendawo nga kiteeketeeke teri muntu gw'ovaayo n'olisanga simuteekeso kitegeeza senga bagamba sami genda wano ojasangawo omwami waati n'omwami aba nsuubira weebale nnyo era nga amanyi nekyoyambadde era agenda okunyumyamukko naawe nga laba byayogera bikwatagana n'ebiki naye nga ate akatega ako njaka kunyumiza gye tulaga mu maaso mwe mubeereko bubeezi abalabi kakati ntema omuggo ogwokubiri baŋŋamba nti ogwo gwe muggo ogwa Musa gwe yasuula ku nnyanja neyawulamu kati ate awo nange bitandika okungatta okukola ki okugatta sibitegeera alawo jjajja yakikola atya omuggo guli amazima gali nti omuggo ogwo olina ebintu byenakola nange nempulira nga ntiddemu lindako omuggo ngutema
we wava kuyita under falls okoze byo inokola basina bakuvaawo ngatonda bavaayo basina bakuvaawo bangambye gulo mwenge amaji ne nyama embisi byo nobikoze niteke ku lulagala njitwaleyo kutale kutale nituka biteka kutale ne yanjura kubanga mu rubale buluwo genda we yanjura nga ngabo yanjura kinze Jeremiah buluwo genda we yanjura bugogenda kutale chechiji nagambye nti boga mva mu kika kya gundi nze mu kya gundi bogenda kutale ogamba nti nze Jeremiah muzukuru wa gundi wa gundi aba mukaso yake ejindi aba mukagundi ke ejindi kitegeeza odda mu bujjo oza bujenda gaano buliwolaga kati bwe malo college ngabale temizimu jinansa ngwe mikade jaso kajuba dojota jukira bo yakulaba akulaba ngo ine byabwe byo jotambula nabyo kati ngabaga amati katekawo otekawo kati otekawo kutale bakugamba temo omuggo guli mu nyumba je guli go wasoka je guli aha malo gutema ulongosa bulungi bangamba omuggo gubagwani nimuga omuggo gubagwana tema sigwa nalonda nti kati amanyi gago otuwadde nafe tukozeje tukuwadde niga bagambye gwani gwa Musa ebangambye omuggo ogugwa Musa kabuzana dikadi Musa babanga ogu arikadi yaguleka ku tale kuno bwenguzanze cyansumbu wa gwenetemedde ngana bangamba uno omuggo sigwa naronda omuggo gwa gwani ganatema natema ya bana nyini cyo ati bayirana nakuzana naronda kakati nga omuggo gubagwa natema tegubagwa naronda amanyi tega ngabona agamba nti oli agenze nagula amayembe naye atenza amayembe nga nazaalibwa nago kitegeeza nze nazaalibwa nago nze mba nanyini kitu okusinga oli yagula kakati nkola emikolo egyo gye baŋŋamba ku muggo sira sivaawo nkukwata nkutwala ku kyoteera nziramu nkuma ekyotaawo ndeeta ennyama njokyerawo ennyama awo mala okwokya ennyama nyina wembuseemu katono nnyo kanziraku katono najja n'embuzi bwe ntuuka n'embuzi abaaliwo waliwo omukyala abeerawo waliwo n'omuvubuka bamuyitanga kayiza ebiseera ebyo be baakolanga ki be bayaniza bayinangawo essabo lyabwe kati nga mbagamba nti nze jjajja ansindise naye ansindise muwe embuzi eno nibaŋŋamba embuzi zonna ezijjano zaakusala nibaga nzi siyiwa musaayi kuva mabega nali nga siyiwa muki siyiwa musaayi kubanga mu lubaale mwalimu lubaale w'abacwezi abacwezi abo nga tebatambula nnyo mu musaayi naye ako kakodyo tolabangayo abantu bagamba nti bayibuli mundagaano enkamba egamba mu kugundi mu kyamateeka 14 agamba nti omuntu takkirizibwa kulya embizi eŋŋamiya neki naye ng'ate omuntu ajjawo embizi n'alya eŋŋamiya kakati nga nze mbagamba nti nedda jjajja yaŋŋambye eno njimuwe nga nnamba naye nga kyenali neetagamu gwe muguwa ogwajja gusibya embuzi kati bo nga baŋŋamba tugisale nempaka nezibakola ki ezibeerawo naye nkyukamukko mukala nga njagala kulaga kuki kumaanyi nibagamba muyite jjajja wammwe gwe mugamba yabagambye mukole ki musale musoke mumuyite abasalirewo nga tuyingira musabo yalimu enkukunyi nga tuyingira musabo enkukunyi kulwa bwenyola bwoti jjajja nga bamukubira engoma bamuyimbira nze mwetegereza bwenti bamukubira engoma bamukola ki jjajja atuuka agamba muzukulu ntuuse kakati ayogera byayogera ampita muddamu naye ngenda okulaba nga jjajja onaze ate musinga amaanyi omugala jjajja gombi totya nga tomanyi namannya gange ompise tomanyi namannya gange nembagamba nedda nze gwe nnotaga si oyo mumpitire omulala kati baalaba ndowooza nnemeddeko ne beefuula abalinyiddwako empewo nenze nali nao kitegeera nebagamba tugiweeyo bagambye agiweeyo nga balaba mbasinzeeko okukola ki kuba ebibuuzo bye nabuuza jjajja nga tasoba biddamu nambuuza jjajja nze gw'obuuza nzaani jjajja tammanyi omanyi gwe muzzukulu wange mbadde nkumanyi nga nkuteekateeka omugala nedda nzaani gw'oteekateeka oba omumanyi
kati atawo nali mulala mukonga ngenze enchuka ngebikulwa byange nanebwe mbera muntu so okumanya kati kibwe kinebwe kinebwe kiti nimbagamba nedda embuzi yendesa si yakusala nganji wayo kati mukujiwayo nalino jitwala bajja bango belira balabe embuzi ngira gisula mu mazi gali agavurura gati gatembo bagala nyama kati nze bunatuka wali embuzi eyo najiwanda mu amarusi emirundi muenda wano mu mayembe gayo najiwanda mu amarusi emirundi muenda nenja samya ne mukamwa njiwanda mwele mirundi mwela olabo mwenda je kujja kujira kakati bina malo jiwanda mu njiba njija mu mugwa omugwa gwe nali netaga yali main point nojita njita ha misinde jali anga bagobe mbuzi kanono bagwe mazi bo bali bagala mbuzi nyama kati zenzi sai na bizi kwanza nali majita kamwe byange jona byokoze jo yagala byenjagala zinga nkwata mugwa kati omugwa ogu watu ke kiroza ali sawa nga musanvu munane ne bangamba nguzungulule ngusumula kamukamu nga bwe nsaba kuzungula nga njogera byenkola ki byenjogera bibangamba n'enzungulo omuguwo gwo nemane nguteka mu kyoto negusaanawo kati n'ogwo omuggo nagwo nengukaliirako ku kyoto ekyo ku muguwo ogwo gwalikaawo nali simanyi nti ate ndeeta busibe naye ebyasooka byali birungi n'ebyaddako byali biki omuggo nga bagumpa nfuna amawulire ngusiiringa bulungi nnyo ngugulete waka ogwo nkukoze eki ogwo nguleese giweze ebiri kati ngeera bandoosa omuggo gwa lubowa ejjembe lye bayita lubowa nga bandoosa omuggo ogwa lubowa kati lubowa asiba ndo atambulira mu kiti kinoza kibajja kuba nga kyansuwera kya musota asiba walabeka akati akasiba nekatuka ne kakogga muti gutambulyako ekibowabowa kibute ekibowabowa kyetola nga kyezinga ku muti bwekiti sigumanyi kakati nga bandoosa omuti ogwo ogogo bagamba ngugule nimbagamba ngenda gujjawa ngenda okulaba mu nsi y'omwoyo nga ndaba ekitundu kinene waliwo abantu bangi ngenda okulaba balina omusajja gwe bandaga nga musajja mukaddekadde musajja oyo angendayo musajja bamuyitanga Kiwa ali omwo kimanya amagye yemanyi mukatale k'owino nga ngulayo ebintu ebyo nga ngulayo omuggo bana akamala okugula omuggo ne bagamba nti agulayo n'ogwamuwanga erewa Kiwa ne ngulayo ogwamuwanga ne bamala ne bagamba nti ate gulayo n'omuggo gwali gwandawula kati olunyingira fomu kati ebyo byona mbigula mbisibamu ebbombo nga bwebagamba mbisibamu ebbombo n'olweza ne mbiyiwako omwenge omuganda ne mbirongoosa ne mbisimba eka kakati ebintu byonna ebyo mala obiteekayo waka kati ate nendawula mpa obubaka ndawula ngamba nze ni musajja musiraamu tebangattika ensonga lwaki nagambye nti amadiini gonna agasinga ninawe nensonga lwaki niyensonga lwaki njogera soogera bintu byenawulira byebanyogera byewalaba byewakola nalaba era byenakola ndawula nga ngamba nti aa nze tebangattika nga mbuzi andawula yaani kati ntambula banyonyola emisambwa ginyinyonyola gingamba ndawula oyo ebintu bye birina okukyukamu mmaze okufuna omuggo gwandawula ndawula addamu era nsindika mu lusozi lwe lumu lwettanda nzireyo muzikiti nsaale osaale ntoole shahado nsiramuke nsaale ndyoko nkola emirimu gye muki bulungi kino kyenjogerako abantu bakimanyi bwogenda ettanda waliyo omuzikiti ogwandawula guli mu lubiri baguzimbamu gulina weguli wabweru era kuliko akantu ke bakubako bwe kati kuliko emmunyeenye n'omwezi ogw'ekitundu nalyo fumu libanga fumu ne balisimbawo wali ke kabonero ke kamunyeenye na mwezi gwa kitundu oza abasiraamu gwobu guba mulamba n'emunyeenye ojja kwetegereza bulungi akati wetegereza nga mizikiti badde mbuuza bubuuza kale sewe so akabonero k'oli kabaki kaba munyeenyi n'omwezi ogw'ekitundu kakati nga ntuukawo nga ntuuka nzirayo ettanda nzirayo mu bikayi nga namwambaza green
Wadu aina mchalawe wa mwita na ndaula. Ate yeye ndaula. Sabi kenge manyagange tuline Jeremiah achapte mila temila molu gendo lwe. Jeremiah bulichibu banaye bintu byenda byenjigidde kuno ekyoka njize amanyi agamu lwaki baagatuuma ebintu ng'enkima nze mbadde simanyi lwansonga y'ekima ki emyoyo ekima emyoyo emyoyo then n'ebirala I am very sure naawe oli eyo oyiga omanyi tulina abantu ab'enjawulo ku kyano kuno abeefuula nti tulina mu basero oyo ne bannalo oyo abalowooza nti information eno abantu tebagyetaaga era oli ayinza okuddeyo n'agakati ebyongera ki ku bulokozi bali mu kwogera ku byabusamize ebiki naye amazima gali nti nja kwesiba nnyo ka statement ke twakola mu episode ezasooka Jeremiah gy'akomye okunnyonnyola ebintu ebisinga ebintu ebisinga bitandise okundaga nti ge amazima gali nti abasinga tuzanyira mu ddiiro twava buvi mu kisenge ne mudda mu ddiiro tudda mu ddiiro tulowooza twalokoka sitaani twamuleka naye ng'amazima tuli mu ddiiro lye tukuba dance aseka busesa agamba bano nabasinga amagezi kyobolaba kwenade ntayinka programu eno okuvira ddala episode kanagamba nti beera open minded ng'oyagala kuyiga bw'obeera nga tutuuse wano nga tolina kyowaayize mu sitoore eno oba mu bujulizi buno then eno programu siiyo toddamu giraba kituufu banjogedde bubi oyinza okugamba ngobye abantu nedda ssebo obanga otuuse ku point eno nga tolina kyewaayize tolaba tukusonyiye gwe linda enaddako ojalaba enaddako kubanga amazima waliwo byembadde simanyi ekisooka nti gyebiri kati mbutuufu oŋŋamba otya nti ejjinja kuliko emmotoka yayitayo ddi ate ebintu ebisinga byayogerako I can relate nga nabirabako mu society nga nakula mbiwulira nga twabifuula it is okay especially ebintu by'oluzi so tetuli mu kwogera bino ku promoting abo busamize no tukwate bulungi naye ojja funa ekinyusa ekituufu lwaki tukoze programu eno gyenaggwera sobeera patient kyekisookera ddala ekirala tuyinza okuba ebitu ebimu tubikoonyeeko bukoonyi lwansonga toli mu lugendo kumalayo naye Jeremiah Mukama akyatuyambye akyamutuwadde tannaba kwekyanga so osobola okugenda mu comments gw'olaba ewootategedde osobola okuwandiika ekibuuzo kyo kijja kuddibwamu feno gye tulaga njafunayo program nayo ya bibuuzo about this program ya Jeremiah personal era nja mukomyawo nga zze kuddamu bibuuzo by'abantu naye ekyo ngenda kikola nga tutuuse wali walokokera tufune program tuddemu bibuuzo kubanga Jeremiah ono sigenda muta lwa nsonga ayogera ebintu sinnabiwulira naye nga either yabikola oba yabiraba so tutuuse ku jajja bamuta jajja ndawula bamuta jajja ndawula ebyo byowulidde oba ebyogeddwamu episoodi eno si birowoozo bya Unique Media nga jano awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe